Akulembere chibina chinu Robert Kyagulanyi Ssentamu awubyeko lwebigere wali eri mubakosebwa enjega ya kasasiro. Kasasiro bwe yatta abantu ekitezi. N'abalala n'abaleka nga tebalina webegekaluba, tebalina webasula, tebalina kyebalya, tebalina webabira. Wabula gavumenti erwanyeko kyonna ekisoboka okulaba ng'ebassa mu kampu okusobola okuba nga balabirwa n'aba Red Cross, twebaza n'abalala bonna abazine babayamba. Robert Kyagulanyi bw'agenzeyo abagambye nti bino tuzannya byabufuzi kuberode ebyobufuzi bye yabatadde mu mbeera eno. Ebyobufuzi biba kubanga birambulukufu bulungi, temwandibadde mu mbeera eno. Kitegeeza nti era bannabyabufuzi bwe tutayongere kuzannya mizannyo mirungi, bannabyabufuzi ne tubizannya bulungi, era mujja sigala mu ttabo. Ya agamba nti ebyobufuzi bye bigendo bajja wano leero oba enkya singa tuba serious mu byobufuzi bye tuzannya. Okitegedde? Wali ku Kitezi Primary School we bateeka abantu bano. Katumala okulaba Robert Kyagulanyi ng'ayogerako n'abantu bano abali mu mbeera etawoomesa Nakabululu. Batuwe tuwe mbeera bwe badde awo tulabe Bobi Wine ng'ayogerako n'abantu bano. Nagamba mutuyambe tusobole okuva wano ne bwe tufuna entandikwa ne tugenda ne tweyiya. Abantu abasinga muli wano bakwatemunaimeta. Naye tuteekawo pressure gye tusobola okulaba nti abantu abakwatibwako bakola ekintu ekituufu. Si nti ssente teziriwo baganda bange. Ssente bwe ziri ezibbibwa buli lunaku n'enda ezibeerawo nga tebalina kyazikozesa. Olunaku lwaleero paliyamenti bali mugitwala etula mu bitundu eby'enjawulo, bagitwala Gulu, bagiveeyo, bagitwale Masaka. Buli lutuula ebbiliyoni ttaano. Lwegenda okutuula e Masaka olutuula olwo lumu bbiliyoni ttaano ezo bobozi baze mu kumala okw'amangu. Mbadde nsaba bannaffe betwogeddeko nabeeyo nti ffe ng'abakulembeze bwe mwalonda newankubadde tetulina buyinza, omulimu gwaffe tulina kati gwa kuteekawo pressure, okuteekawo omuliro okumakinga aba balina okukola omulimu ogwo bakola ekituufu. Bakola ekituufu mujja kuva mu mbeera eno musobola n'ogivaamu leero oba enkya. Nebwe baba tebakoze ekituufu temukuba mu ngalo. Baba tebakoze ekituufu musobola okumala wano omwaka. Bwe ndabye abantu nga bakuba engalo nzijukidde waliwo pasita omu yali abuulira abantu be nga alina omuntu afudde n'agamba nti omukulu oyo yafudde kuba yalina ekibi kye yali yankola. Ate ne bakuba engalo n'agamba nti temukuba ndiga ne bakuba engalo n'agamba nti temukuba ngalo. So okufa kwe si kirungi naye njagadde bagabugambye nti olw'okuba alina ekibi kye yankola yalyose n'afa. Kati Bobi Wine abantu abadde akyabagamba nti ebyobufuzi tulina bizannya bulungi musobole okuva ano nga bakuba engalo n'agamba temukuba kuba tetulina bizannya mu ngeri ennungamu yennyini. Owaaye Joel Ssennyonyi ate ye avuddemu omwasi n'agamba nti abantu abaali ku mirimu gino abaaleetera kasasiro n'okuyiikira abantu balina kukwatibwa, kusibibwa, kugobebwa ku mirimu, kuttibwa, anedde ekyokuttibwa tekiriko, kuvunaanwa mu mateeka, kusibibwa, kuva ku mirimu, kugobebwa mu nsi yaabwe, kuteekebwako obuvumbo obutaddamu kukola mulimu gwonna mu nsi. Sooka twejjere Ssennyonyi ng'ayogera ku bantu kyabaala gajjalira kasasiro ono n'atuuka okutta abantu abadde mukambwe mu ŋŋanze bwe nakambula nga abantu abo nange banyiiza. So ensonga eno baagimanyaako. So kino tugamba nti si kigwa kitalaze, kino kyo kyalaga. Ekitegeeza buno bwali bulagajjavu bwa gavumenti lw'abantu bano. Abantu bano baagala obwenkanya. Obwenkanya baafiirwa abantu baabwe, baafiirwa ebyabwe, bangi baafuna obuvune. N'abalala n'okuzuulibwa tebannazuulibwa. Ate nga twawulidde nti kaweefube w'okunoonya abantu abo alinga eyakomye. Baagala obwenkanya. Obwenkanya obwo bubeera butya? Bwa mirundi ebiri. Okusookera ddala tetunnawulirayo muntu yaakakwatibwa, tetunnawulirayo muntu yaakakangavulibwa lw'ensonga eno kubanga bwe tugambye nti eno teyali akisidenti, tekyali kigwa kitalaze, kyategeerebwako naye tewali kyakolebwawo. Kakiba kitegeeza bwali bulagajjavu. Kakati abantu abaalagajjalira emirimu gyabwe buvunaanyizibwa bwabwe nga tetunnalabayo yaakwatibwa. Obwenkanya nnamba emu abantu bano bwe baagala. Obwenkanya obwokubiri
baagala okuliyirirwa. Nazo bitegedde.